Sureman TV kwoli akadde kano kennyini. Please subscribe and then click on the bell. Also kubera ng'ofuna notifications ku byonna bye tuba tutedde about the celebrity news, gossip, political affairs and sports strictly wano ku Sureman TV. Bw'oba tonna subscribing agambye subscribing then onyige ku kide osobola okubeera ng'ofuna notifications zonna. Obadde okimanyi nti waliwo engeri gy'osobola okuwuliriza amasimu gonna agabaga kubiddwa mukyala wo oba agabaga mukubiddwa naye gaba akubye nga gwoli eno n'ogawuliriza naawe ku ssimu yo ate nga tategedde. Obadde okimanyi nti osobola okuwuliriza amasimu ga bbaawo agabaga mukubiddwa gonna ate nga naye tategedde. Okikola otya? Please subscribe to our YouTube channel. Osobola okubeera ng'obimanya and then click on the bell to be part of us wano ku Sureman TV. Enkola nyangu nnyo. Bw'oba ng'osobola okufuna ku ssimu ye ng'osobola okugifunako ojja kugikwata onyigemu *6 kati onyigemu ennamba yo oteekeko hash. Kati ojja kuba osobola okuwuliriza amasimu ge baba bamukubidde nga bw'aba ayogerere naawe eno ku yiyo ng'osobola okubiwulira. Naawe omwami bw'oba ng'obadde okyagala okwata essimu ye ya mukyalawo n'onyiga *6 n'oteekamu ennamba yo ggwe n'ozzaako hash n'osobola okuba ng'owuliriza byonna ebyo babimukubiddwa ne byaba ayogera ate n'aba nga tategedde nti waliwo awuliriza amasimu ge. Kakati bw'oba obikooye oba nga bibaddeyo owulira toli interested mu byo ng'obadde wabikozesaako naye ng'ate owulira obikooye oyagala kubiggyayo ojja kunyiga hash 6 hash. Ojja kubanga obiggyeeyo ojja kuba tokyasobola kuwuliriza amasimu ge era naye ajja kuba waba yakikola ajja kuba